Nkitegeddeko mikwano, bambi Mukama amusaasire, but muyi muyi kyetu isensi yaffe ey'okumubika. Ensi esirise, naye ng'omusajja bakimanyi bulungi baamuwa butwa mu kkomera. Okitegeera? Muyi nnyo. Ate bapasita bonna basirise, bapasita basirise, naye guy ali mu critical condition bukyafa luzira. All pastors are quiet. Kyebakoze Yiga, no pastor is safe. Namwe ajja kubatta. The only safe, abagenda okubeera safe, be bapasita abatali Baganda. Mati mwenna abatali Baganda pastors nga musirise, nga Yiga ali mu koma, ali mu mbeera bweti, mwenna Museveni talina kisa, ajja kusevinga bakakande. Bakakande si Baganda, bakakande Banyarwanda banne. Ajja kusevinga Basirwadda, bali Banyarwanda banne. Naye gwe wenna asirise nga Yiga ali mu mbeera eno, you are not safe. Pasita bonna basirise. Pasita munnamwe bukyava mu kkomera taddangamu kubeera mulamu, and mwenna mwesirise. Mwe mulowooza mafia mbw asse Yiga, atta Yiga. Nkimanyi Yiga takyasobola kuwangala ku nsi kuno bbanga liwera, okugjako nga Yiga afulumye bweru. Abasobola okuyamba pasita Muyiga afulume ebweru, mumufulumye, kubanga takyasobola kuwona. Bamafiya bamuwera obutwa mu kkomera. She can't hurt me, and this is my chance to gain Miranda's trust. Tell me what you want. Santol. Waldo, go buy some Santol. Make sure Don't jump into conclusion. No one is safe. Yiga bwatyo bwe yali nga temunamutwala, bwatyo bwe yali. Mwe mutijja nnyo. Ffe tuli ku struggle. Ani atali ku struggle? Olowooza Yiga bwe baba nga bamusse, Yiga kyeyabadde ayogera kyabadde kituufu? Gwomanyi nti tulina coronavirus, gwe omutitiza kyano kyogerako. Abamu mumwe mutya n'okupositingayo ekintu kyonna ekiraga nti we don't have coronavirus in Uganda, mubitya. But Yiga yesaddaaka nakkiriza n'agamba, "Uganda tetulina coronavirus, mute kyaki zaffe." Omuzira ngaoyo oyagala ngaani? Bw'oba tosobola kulwanira kuyiga, onoolwanira kwani? And we are all quiet olw'okuba Yiga abadde mufere, afimanyi akola ki. This is the only time gye tusobola tukube kerere. Oba tumubika tumubike, oba tumubika tumubike, kubanga tumanyi mufu atambula esawa yonna afa. Mugende ewayiga. Eggulo nabadde ku live ne mbagamba obulamu bwayiga bukaabya amaziga. Akwata ekimukoza takimanyi bukyava luzira. Started from my home. So sleepovers, mostly people Okitegeera? Ekimukozesa tewali akimanyi bukyava luzira. For me, my home's always been open from when my son was young. Hello? And I'm mindful of the negativity that it comes with, that the caution that we all have to take. But I'm always, I'm secure Gireke papu. as me because I don't really have access in the house. So I don't have any So mbagamba, external power before you shout, do you have proof? Yes. Toddamu gwe Sebagala. Ye gwoyita otya Sebagala omusirusiru omugwagwa? alone without. Gwe tokimanyi nti no Yiga muyi? So I, the sleepovers always Tokimanyi nti Yiga muyi? but it's bounded, it's bounded. Nkugambye nkugambye Yiga ne bw'aba tannafa, mugendeyo, ali mu critical condition. Doing more sleepovers first at home. Kati ffe gye twagala okulaga public Part of Micah is that nti ensi eveeyo. Bapasita temusirika, munnammwe muyi, naye nga bamuwa butwa. Bwe muba musobola, munoonye engeri gye munfulumya obweru, bagende bamununemu obutwa. Naye bapasitors, okubeera nga musirise, you are doing a disservice. You are doing a disservice nga mumanyi omusajja bamuwa butwa. So I guess introducing that concept, but I like what you said about having sleep Omusajja bamuwa butwa, embeera yeggwawo. idea of sleepover. Kati mwagala tusirike? Your friends and you can also go out. Tetusobola kusirika, kuba nze mbagambye Yiga takyasobola kuwangala myezi 5. Muyi nnyo, muyi. You go there, mugende mulabe okufa. Nkugambye takyasobola situla kintu kyonna weekiti. Buli kimu banywesa munywesi, nga godda wano ojejemba mbu biki biki. Yiga bwatyo bwe yali, nga godda wano ojejembera ku bulamu. Yiga kiki kyeyazza okwogera nti no tewali coronavirus? Njagala omuntu atata tandika oteekeko nti tewali coronavirus. Oluganda lwaki mwabamu muto byogera coronavirus yasse bameka nga bali mu bumyufu bw'NRM? Bw'aba gyali eno ddiiru bagireeta kugibbiramu e Tanzania. Museveni gye yabadde wafudde bameka e, e, e Tanzania? Ne munaatya okwogeramu, nze kanjogere, kubanga ne bwe naayogera ŋŋenda kufa, ne bwe siyogere ŋŋenda kufa. Mulijjukira ne mugamba nayasama, nayasama. Naye nina mukwasama kange nabe ndi mu kusevinga, kubamu kumu abatiitiizi mukwasama kange mwendi mu kubasevingira. Era bwe muliba ku mulambo gwange muliyogera muga omukazi yalinga ayogera nga tatya kwogera ku Museveni. Sisobola kusirika, kubanga ne bwe naasirika ŋŋenda kufa. Nze ne kye ŋŋenda ofa sikimanyi. Oyinza okulooza nti ŋŋenda kufa sasi, nga ŋŋenda kufa birala nnyo. Kakati kanjogere, kanjogere, nsevingeko be naasobola. Ensi bweba tekimanyi nti omusajja ali mu kutugumbula Bannayuganda si Munnayuganda, leka nkyogere. Niwe muli byogera ne mugamba omukazi yayogera. Tugenda kukola olutalo, era mwe abakyasirize tuyina capacity esobola okulemesa Museveni obutabeera ku ballot paper, you guys. Naye obutiitiizi bwammwe, okutya kwe mulina kwe mwekizibitinga, tusobola oteekawo embeera Byabakama n'agaana okuregisteringa Museveni. Tugisobola, tusobola, naye mwe muli batiitiizi. Tuli mu kunoonya ne baloyazi abateekayo omusango okuwaabira Museveni nti si Munnayuganda. Buli looya atya. Uganda mugikolamu ki mwe abatiitiizi? Hello, yeah, bling. Okitegeera mmwe newe munaatya. Kakati bali mu kubatiisa mbw abamu muti okumubika, abamu muti okukola ki, muli mu kulimba. Wano otunuli omuntu nga yeeyise n'amannya ga Busebaggala. Mwe mulya mmere ki? Nkugambye, newe munaati, nze ne bwe naasirika ŋŋenda kufa, ne bwe naasirika ŋŋenda kufa. Nze kye nejjamu, kanfe nga njogera, kanfe nga njogera. Naye mwe batiitiizi mmwe, ne bwe munaatya okoga, nkugambye, Yiga oba mufu oba mulamu, embeera gy'alimu bw'aba mulamu mbi nnyo. Okitegeera? Kakati okusirikaako tolina kyotugasa, tolina kyogasa struggle. Tolina kyogasa. Tukyasobola. Nze mbagambye, mupike ekintu, don't give up. Tukyasobola okulemesa Tibuhabulwa okulabikira ku ballot paper. Tambuza vidiyo. Gwe omutitizi ali mu kuwoza mbu Yiga mulamu, gendayo kati, gendayo ewaka. Olowooza ezo TV, ebyo bi TV byabasajja tebabiwambi, tebasobola bigere bagamba si mufu, si mufu, si mufu. Njagala aveeyo bamu interviewing agambe nti nze Yiga ndi mulamu. Mutiitira n'okulwanira abantu bammwe. Kati Yiga bwe tutaaveeyo wano lumu nabikako Bobi Yanga, naye si bakumubikoloza. Abasajja baali bavaayo ne boogera. Kati ndi mu kuyita bapasitors mwenna abasirise nga pasita munnammwe bamukuba obutwa, nga muli eyo musirise nga muwoza, mubadde muwoza n'emizimu n'embizzi n'ebikimbu mubiwonya, muganya ogenda okusabira munnammwe. Lwaki mubadde nga mubba abantu, nga mulimba musabira n'abafu n'abaki? Mugende musabye, mugende muge mwenna. Njagala okulaba pasita mwenna adde balimba nga abantu nti muwonya. Mugende musabire Yiga, bamukuba obutwa, mugende muwonye. Lwaki musirika nga munnamwe muyi? Mulinze afe mujje ku ntaana ye nga mwasama, musaba, muyi, mwogera n'enyenje nezifa. Mwe mulowooza muli safe mu gavumenti ya Museveni. Museveni yajja kukolerera baana be nabanyarwanda banne, tajjangako kubonaabonera ggwe bw'oba obadde ofera. Kati pasita Biiga babadde babawa bitenda ebyokuwuddisanga abantu nga babalimba nti no bakola ki, nga bababbira omu, naye nga ne sente percentage esinga bagiwa balina gye bagigaba. Kati Yiga afunye obuzibu, fenna tusirise, tugamba ebyo tebitukwatako. Nze ndi musiraamu, nze ndi musiraamu, nze mmanyi mafia talina gwagenda kutaliza. Kati Yiga bw'aba abadde munnaabwe, yakoze ekintu kimu n'agamba abane coronavirus taliiyo, ne bagamba afe, ne banoonya engeri gye bamukubamu eddagala mu kkomera, ne bagamba afe. Okitegeera? Lwaki musirika nga munnammwe ali mu buzibu? Mwe ba pastors lwaki musirika? Ne bw'otoveeyo kulwanirira Yiga, gwe pasita, naawe tomanyi kyogenda kufa. Museveni yeefuula enkya n'eggulo, naawe agenda kwefuulira, talina munne.